customer waffe omulungi amanya Barbara na Chibule Kalema, Diaspora Banking Officer okuvaano mu bank yo eya PostBank Uganda. Tukwebaza okubeera customer omulungi era tukwebaza okutuwagira ebbanga lyonna lyobadde naffe. Tuzze okujjukiza ku account yaffe eya Diaspora Classic Account eya PostBank. Account yeno nungi kugwe munaffe awangalire bweru wa Uganda, oli USA, oli Canada, oli Netherlands, oba gwe munaffe oli mu Middle East, Saudi, Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Oman, Jordan, yonna gye muli tubagala nnyo. Era tuzze okubajjukiza nti account yaffe eya Diaspora Classic Account ekyaliyo nnyo okuyamba gwe munnaffe ali mu nsi ezeewalako ne Uganda. Akawunti eno sobola okugiweerezaako ssente zo ng'oli mu nsi yonna gy'oli, era ogenda kukozesa enkola ez'enjawulo. Ogenda kukozesa TRANSFAST gwe ali e Saudi, ogenda kukozesa MoneyGram, ogenda kukozesa Western Union, ogenda kukozesa Eurogyro, ogenda kukozesa Juba Express, World Remit, Cheaper Cash, oba ne mobile money. Akaunti ya feno nungi nnyo nti ne bw'oba oweereza ssente, emiwendo egikusalwako gy'egyo emirungi naawe gy'oyinza okweyagaliramu. Era akaunti ya feno ebirungi by'alina bingi nnyo nti ne bw'oba ng'ogikozesa osobola okufuna looni ey'amangu oba giyite quick loan, ne transactions zaffe ziri instant, ne messages ozifunirawo alerts ziri instant. Oli wa ddembe okusalawo okukozesa emu ku ebyo byonna bye tukubuulidde. Bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna kyagala okutubuuza ku akawunti ya feene ya Diaspora, oba ng'olina ky'otategedde, osobola okutuweereza ka WhatsApp message ku 0781-899-365 oba notuweerezaako ka email ku summitbanking@postbank.co.ug oba ku diasporabanking@postbank.co.ug. Webale nnyo okubeera kasitoma omulungi. Tukwagaliza Christmas ennungi ne famire zammwe n'omwaka omujja omulungi. Sigala ng'owagira PostBank era tubaagala nnyo.